Kale mbaniriza nnyo wano ku katwogere amanya eddoboozi nga bulijjo yenze Shadik Smith olunaku olwaleero it's an exclusive interview n'omukyala amanyiddwa nga Irene Kayemba. Omukyala ono saagala mwerabire nti no ava mu famire y'aba Sentamu eno ng'erimu Bobi Wine, Mick Wine, Banjoman, omukulu amanyiddwa nga Dax Vibes, omukulu amanyiddwa nga Eddie Yawera nga bonna bayimbi. So ensasagge gyatuleetedde olunaku olwaleero oba gye tugenda kuba nga twogerako tugenda kuba twogera ku luyimba lwe olupya olumanyiddwa nga Property luno Oluyimba lupya nnyo kusinga naye ekigambo si kipya because abayimbi bangi bavuddeyo ne bayimba ku kigambo kino Property nga bagenda okuba nga atunnyonnyola abamu lwabaleetera obuzibu ne lutuuka n'obatwala mu kkooti oba mu mbuga z'emateeka lwaki ye avuddeyo okulaba muno ate adda n'akuba noba n'atuuma oluyimba lwe ekigambo ekimanyiddwa nga Property. So yonna agenda kuba abinnyonnyola annyonnyodde ku kikula ky'omukazi annyonnyodde ku bigenda mu maaso mu ggwanga Uganda ne bbiru egenda okuba nga eyisibwa ate wali mu Parliament nga begenda okuba nga mbalaga. So tugende mu interview ye nga bwe mbadde ngifunye then ate nja kuba nkomawo mbabuulire how it all went down. My name is the King himself on Irene Kayemba wano ku Katwogere. Let's talk. Na mu kiti kyammwe oba mu biti byammwe amanya n'eddoboozi Irene Kayemba omuyimbi wo omukulu nga bw'ayanjudde nti tuli ku project efulumye project bagise Property. Omuntu yeebuuza Property ki? Irene yayimbye ku nnyumba yayimbye ku ki? Nedda, Irene yayimbye ku mbeera ffena gye tuyitamu nti oluyimba luno bw'oluwuliriza abantu abasinga bwe bakutunulira engeri gy'otambulamu nga wakavubuka oyina w'otuuse omuntu agamba nti vubuka oyo muyaaye omuwala oyo muyaaye neyeerabira nti bw'oba otandika ebyo byonna bikola ki bibeeramu mu bulamu. So waliwo time gy'otuuka n'ogamba nti ono baagambanga nti muyaaye nange nga bampita muyaaye naye kati I feel like he's my property. So oluyimba kye kiba kinalutuma Property because bwe muba mutambula obulira ono n'agamba oli muyaaye ono akola bw'ati ono akola bw'ati naye bwe mubaako we mutuuse then you become like he's my property. So oluyimba mikwano gyange bwe tuluyise nsaba ebibuuzo byammwe buli muntu yali agadde okubuuza ekintu kyonna feel free. I'm here. Property ebiseera bisinga omwe yasabye okuyimba ku Property yali ayimba ku bakyala bw'ogambye oyimbye ku mukwano era yasembayo yeetonda gwe tebakwetonze kuba bamwabira mu kooti nga bamugamba kimenya amateeka okugamba nti your woman is your property. Ogenda okugamba nti you're my property omuntu aba tagambye nti gw'ogambye like onforcinze okwogera ekigambo nti you're my property. So mukyo nze nkyogerera mu line y'omukwano like nga bw'ontula nogaa nti mbutuufu ono kyali mukwano gwange like oba ontegeera akuwa kamfati akuwuliriza akubembejja nogamba ono waatali. For example mwe bannamawulire mwina ebintu bye mukozesa nti okozesa kamera okozesa essimu kyonna kyewalikozeseza okufuna kyoyagala. So omuntu bw'abanga akirina bw'obanga gw'okirina mu ngalo booti owulira nti it is your property because kikuleetera kyokola ki kyoyagala. That's why bwe ngamba nti mukwano gwange lava wange mukyali wange is my property. Yeah. Ba activists bayo ne bagamba okutuma omuntu property oba omuntu tenga object. Ati nawe example gwotuwadde okigeresezza ku objects. Ne bagamba kiba tekikirizibwa a human being okumuyita object. Era kibaali balwanyisa tebabyagala bibeerewo. Okay. Bo balina line mwe baali batambulira. Irene Kayemba ali mu kutambulira mu line egamba nti nze nfudde mukwano gwange okuba nti bw'aba asobola okumpa buli kimu kye njagala in terms of okwagala okumpuliriza okunsuuta nze mpulira nti he's my property because he also believes I'm his property. Omuntu ayinza okwebuuza music yono omukola just for fun just because family gyovamu bonna bayimbi oba oyina nnyo ekyamanyi ky'omwagalamu ekimukozesa ekituufu kiri lwaki okola music? Ekisookera ddala mikwano gyange abatulaba oba n'abayimiridde nange wano nze Irene Kayemba nasoma performing arts Makele University. Irene Kayemba nzaliddwa mu family erimu abayimbi. For example mama wange yali muyimbi mu church. So nze ng'omuntu it's not like ng'omwami oli bw'ayogedde nkyagala mpulira nsobola okukikola era nga bwe nkikoze ate ngenda kituukiriza.
so sinti kiri kyayogedde. Totukiza kalombolombo kugaa nti baganda bange bayimba bakulu bange bayimba. Okay, kati kambuzeeko buli muntu bw'abeera nga mu family mulimu dokita, buli muntu alina kubeera dokita. Nabo ne babusoma. So kitegeeza kiva mu kwagala kw'omuntu okukola ekintu ekyo kyakola ki kyayagala, not because oli yakikoze n'oli yakikoze. So far you had the music for like 7 years, 5 years? 4 years. Yes, myaka ena. Industry ogifindinze otya naddala nga gwe omuyimbi wa band? Ekisookera ddala industry ya tabbo yakabi enyuma because ekuwa okumiitinga abantu nga bano mu nsi muno ekisinga obukulu mu byonna social capital, nti leero bwe mba meetings omukulu oyo kigenda kunyamba nnyo bwoyi bwagenda okuntuusa wanene nnyo ate nange wendi mutuusa waki wanene. So music talina buzibu, basically wakabi. Tonamufunamu buzibu bwonna? Sinabufunamu buzibu. Wasange kubo bato bo baaliera? Mulimu bato bange ne bakulu bange naye mu music kati nze muto, nze baby mu music. So baaliera to a bigger extent, nange nkoze kyenyina okukola. Waliwo wosanga ng'ekkubo lyere n'oli n'agenda nga addugaza liddugaze. Ne Irene bwazze mu kkubo ly'Abaganda bye baakolawo ayeze n'atukuza butukuza. Speaking about Kyagulanyi's family, mwena basentamu's family, atugimanyi nga family ekuba music omukambwe raga because batwanga bayaga ba badman. Naye ate gwetaba music bw'oyimba ali differ okuva mu waabwe gwe bayimba. Lwaki wasalawo tekinga Chameleone ey'okuba nga ate gwe music bw'oyimba talinga owaabali because owaabali betulanga owa badman? Olaba otandise n'ekigambo bayaaye. Kyovula nange navudde ne ngamba bagamba ndi muyaaye. Naye ng'ekituufu ky'ebigambo buli muntu aba alina entegeera ye n'engeri gy'afulumyamu ekigambo ky'abakoze eki ky'abafulumiza. Era n'ogamba nti bayimba ba badman. Ndowooza buli muntu akola ekyo ky'asobola okukola. Bw'otunira baba yawe music gwayimba si we wa mukulu Kyagulanyi, abamu gwe bamanyi nga Bobi Wine. Bw'otunira Mickey Wine music we gwayimba si we wa Dax Vibes. Bw'otunira Banjo Mani music gwayimba si we wa Irene Kayemba. Kitegeeza nti buli muntu alina ky'asobola okufulumya mu ngeri ye ne mu busobozi bwe. Mpozi kye naalisoose okuterezaamu ogambye nti Kyagulanyi family tuli sentamu family. Mukulu Kyagulanyi sentamu family. Buli kintu kyonna nze kye naalisuubidde kibeerako n'entandikwa. Ate every step starts with one step. So kitegeeza nti Irene ayingidde mu music, baba yawe yayingira, katujja kunoonya bunoonya kigamba kati tukikubye tutya okuba nti sentamu family tukola ekyawamu. That time is coming. Ekintu kyonna ekiri related to music, it will be there. Okay. Twali tulunde ebbanga ddene nga tubanja kolabo ya Mayanja family. Fine ne bagikola bagikola leetinga omuyageni. Tusuubire okulaba sentamu family nga yegasse wamu n'enkola y'oluyimba. Bagamba nsumulula osuna. Kitegeeza bwe nkugamba leero kye naakola we nakifulumiza tekijja kuba surprise. Ebbanga lyamaze Kyagulanyi nga tagenda ku stage tajja kusinga bamugamba. Nga family kibakoseza kiti? Kitukosa nnyo okubanga nti Bobi Wine bw'alinnya ku stage n'ayita Irene Kayemba. Don't you think abamuwadde level? Mickey Wine, Bobi Wine nga yamusosewo n'amuyita abatamuwadde level. So kitegeeza as a family. Then another thing, as a family we also miss message gye yatwalanga mu bantu. Nti yes mugiwuliriza. Ne bwe yalinnyanga ku stage n'akugamba nti obululu tebutwawula. I think kyawulikikanga nnyo okusinga ate bw'omuwuliriza obuwuliriza. N'ayimba ku kulwana maka, n'ayimba ku... So I think as a family we miss that. Because muntu alina okuba nga alina abantu kye bamuwuliramu. Yes. Waliwo wateeka obubaka ku butubu bwa Facebook olaga nti olwabo abali bakulu abasirikale lwatusaba otuyitira mu mbeera. Okay, embeera eyo ekisookera ddala nebaza Katonda nti kyali mulamu
era ne neebaza Katonda nti yansobozesa okukiteekayo because ebiseera ebisinga ekintu bwe ekito bwe kituukawo omuntu atya n'okutya n'atasobola kuteekinga step. What happened? Bajaasi, lwaki mbayita bajaasi? Nti ekyawula abajaasi ku poliisi ye uniform. Nze bwe nsanga omujaasi ntegeerera, era bwe nkugamba nti omujaasi togenda kumbuza yabadde wa poliisi oba onfuna. So kitegeeza yali mu uniform ey'amagye ng'akutte emmundu. Unfortunately or fortunately ekyewuunyisa nga n'ebiso babirina. So twebuuza obeera otya n'emmundu ate n'obeera n'ekiso. Ne tukubira poliisi ne bajja, they did what they did, tebabasangawo. Omuntu atamanyi waffe oba ewange wembeera waliwo akagendo like waliwo olusuku side ne side. So baafubutuka mu side za lusuku ne bayimiriza emmotoka eyasooka n'egaana okuyimirira, ey'okubiri n'eyimirira. Bwe yimirira ne bababuuza boosi wa mwaliwa. Nga ataliyo alazeewa tannakomawo. Bamugamba genda. Ne batambula ne bagenda. I mean ono n'avuga n'akola ki? N'agenda. So basically that is what happened. Nali yeka. Even the fact that yalinga yasobola okusoloowa family y'abasenta enemies gyakali okuba kale tumukisinga. Do we see any of you agwe ayo okubanga okufayina okalinga the same message yakyakula y'abasenta era oba oli awo kusuubira okubanga naawe kubanga tulabye abasinga balinga abeenyigira ebyobufuzi ku different levels chairman Nyanzi kyalo katwamane kwa MP kyakayesa omwogera kimala kusuubira okujjaeko ku woman MP oba chairman oba wabakyala ku message message ekisooka bw'owuliriza ennyimba za Irene Kayemba mulimu oluyimba lwe bayise Better Country. We wanna see a better country, the one we believe and trust in. Kitegeeza nali nnyimba ku nsi yange. Bw'owuliriza oluyimba nga woman nali nnyimba ku bakyala. Abakyala nga Irene ayise muki atuuseewa. How can I inspire other women or mothers that abatudde obutuuzi ne batya nti sisobola kukola kino because of ABCD. Bw'owuliriza oluyimba lwe bayita musajja ki abaami b'ennaku zino nabo basireyinga ne beerabira n'emirimu nti alina okuza omwana. Tulabye ba single mothers, there are very many. Not because they are not good wives at home, not because they can't respect their husbands, not because si kye kibalina okubeera naye because n'abasajja abamu basuddeyo gwa nagamba azadde omwana n'omusanga azaddemu oli okuzaala abaana it is very fine kubanga ffenna kye twagala okuzaala naye bw'oba ozadde oteekinga owaayo obuvunaanyizibwa okutuukiriza ekyo lwaki ozadde omwana oyo. So ennyimba zange mukwano zirimu ekyo obuuzizza ekya politics. Buli kintu kirina obudde bwakyo era bwe kiriba kituuse nga Irene waakujja era mujja kumulaba mbayite mbagamba abange ABCD naye bwe kinaaba tekinnatuuka nyinza obutakyogerako nnyo. By default, abantu tulina okulaba n'omusajja oba n'abasajja wakisinzira ku ky'okuyimba because twatulaba abawandiisi b'okutabo twalabye maama Nnaabagereka yakawandiise nga kisinzira ku ebyo byayiseemu mu bulamu bwe n'ebintu byeyatubuulire tutamanyi. Bwe okuyimba akayimba kyava ku bulamu bwo nti abasajja tobaagala abako oba bwe walina yali asileyinga nnyo oba bw'olina wabogenda ofuna ekibuuzo kya ttabbu. Ekibuuzo ky'omukwano omanyi abayimbi bwe tuba tuyimba ebintu ebiseera ebisinga tetuyimba kituliko, tuyimba biki ebi happening mu society because tuba bwenze bwe nnyimba abantu nga 10 bampuliriza naye ate omuntu omu asafalinga eyo ayinza obutasobola kuvaayo kola ki kukyogerako. So nakiyimba nga nkijje mu lifestyle gye nakulira mu ghetto Kamwokya. Ndabye ebintu bingi nnyo, oli ne bamuzaalamu, oli ne bamurepinga, oli ne bakola ki. So at the end of the day abaami ne batafaayo kugamba nti nzadde mwono naye mufaako ntya ate basingle mothers bangi nimbye. So it's life experience gye tuyitangamu. Irene Kayemba ndi mukyala mufumbo, nyina abaana
Okay, so I look at abaana bange balize eki mu music gwe nyimba. Yeah. Si omukutu okola ki? Ndowooza omukyala Irene Kayemba mumulabye wano nyine ku katwogere ku Let's Talk nange Shadik Smith. Ndowooza ebibuuzo byammwe byonna mbadde mwebuuza buli kanaku bye mumbuuza ku Irene Kayemba abizeemu ababuulidde ani gwe yeebuuzaako ani gwe yeegomba ennyimba ze aziwandiika atya. Ekisinza okunyumira abayongedde n'abagamba nti mukyala mufumbo ate alina n'abaana ate n'awa n'obubaka eri abakyala mwenna okumanya value yammwe kyekisinza okuba nga kinkwata. Ate ekirala alina engeri gyazzeemu ekibuuzo ky'okuba muno ani gwe yeebuuzaako ng'agenda okukola Oluyimba agambye famire yaabwe yonna collective society era nga teyeebuuza ku muntu omu oba babiri wabula yeebuuza ku Dax Vibes yeebuuza ku Eddie Yawe yeebuuza ku Banjoman ne Kyagulanyi yennyini yakyamwebuuzaako era n'agamba nti bagenda maaso nga bapreachinga gospel nga famire yaabwe eyo enkyukakyuka ey'obufuzi n'okulaba mu baleetawo ebintu ebisinga okuba ebirungi wano mu ggwanga lya Uganda. Amanya nze Shadik Smith wano katwogere aye tujja kuba tukwatagana olunaku olulala with an exclusive interview wano wennyini kiyinza okugamba kiri kimu kyokka oba tosubscribinga nga genda